ke ba blood mwana mubuke mwana babono lya kaliya Jacob mwana timuloba teri kiriyo tewali kye mugenda kufuna mwana mu eni ali muzejino kibabulira rasta mwana bulabo omusajja omukulu ngali ku famu y'omusajja bamufiliminga abuze dunia muna kwato zimanyi German Shepherd ne story je ulieti is a fucked up story, very fucked up. Muna kwato embwa zimanyi German Shepherd yemo zimanyi nezalo mwana 10 ngozi guzani ne just because chita nsokulaga abasajja ebbanga lyabadonga babuzaabuza abavubuka wasobola okujjaawo n'afuuminga kisitole mu n'entunda embwa ne zikumanyi nefuna obumyu nemala otunda obumyu tumanyi nenfunamu ente bwe namala otunda ate ente nengula endiga ate namala ogula endiga nenkomawo mu nte bwowulira embozi zo naye nga amasajja bakulu mwana ensi bamuteeka mu kamera kulimba nsi bamuteeka mu kamera kulimba nsi n'agenda mu maaso n'okubuzaabuza Uganda bw'atyo ku faamu y'omuntu. Tewali muntu ali bulungi ayinza kukola video ezo. Tewali muntu mulungi ngali bulungi ku Uganda awo gwe bayinza kugula nga basajja mivule. Bobo lina farm tosobola kuwagira mu 7 tebakulya sente. Taliyo munobu tuliyo baavu feka. Abagaga balina kye beekoleddewo basirise batyo okutwala ebyobugagga byabwe naye nabo bakimanyi babikoledde ku buvubi. Ng'omuvubuka nga gugambula envanyuma ku bad character. Nkubulidde abaakusookayo bonna bano ba Ibrahimu Mayanja aka Big Eye kiki balagayo. Nkulaga ensi gye tutambuliramu tikibala mabeka bamukubye n'empiso ne bamugamba tange okwogeranga Kasiru sirabanga ku myaka naye nga gavumenti ekutta omusajja yawambye ekyo oba yamwambyeko ki naye nga alina kwakitinga nga Kasiru tuli mu ggwanga eryo ng'omuntu basobola omubonyabonya nagamba tebambonyabonyezza nze mwana munyize singa nalibadde nekuwemula bwegamba kalifoli Sebagala lero yafudde ne Sebagala kyunji nti yafudde yalokose yagenda jjo ne kadi y'ekibiina ekisinde kya Bobi Wine kye NUP yali agijjeeyo Sebagala afudde mulokole yali mwagazi w'abantu nasanga wasonga ku munagamba oyo Sebagala baasobola okufa Kampala nga twayimbanga seya kuba yatulaga Besigye ne Bobi Wine line emu gyakubye Museveni yataafe ate nga seya afudde teri amwekokkola ndi seya yankola bwati bone seya abafuna muntu yafera abazungu talina muntu gwatuzaako bulabe nasa Sebagala yasaanye Uganda yali yasaanye Uganda awo nene waliwo essaawa we yatuukanga Museveni amubuzaabuza kana kaseera waliwo watuusenga Museveni amubuzaabuza era nsaba Allah mulamuze ekisa gy'agenze kuba omusajja atuuka n'abeera ku kituufu n'awuguka Museveni ate naye n'amutwala ng'abadde awuguse nsaba Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe naye kuba afudde alina kyatuleseeko kye bayita ekyokuyiga nti olaba Sebagala ensi gwe twayimbanga kuba Sebagala twamwagala bwagaze aizu lwafiya oyo kawuboyi yageranga oluzungu olufu naye ng'ali confident mwana ne bwakuba ebiraka Sebagala ng'abantu bamwagala nga Sebagala kutuza abakazi abafumbo mwana nenga bagamba swagala seya atasoma tabole na 11 Sebagala legacy jalese badde y'amaanyi nnyo Khalifa legacy kye yogenda okuleka nta I grew up from the ghetto nakulira mu ghetto bwendamala asomanyi mu ghetto nenda bamwalimu mu ghetto munange to be honest toyinza kuba muli mukwano gwa Bobi Wine bulabo dedi mukwano gwa Bobi Wine not just because okuba nti ali mu kaseera katasobola kwogera mukuteera ghetto muzunze temwagala kadi kuki ajikumye okomyewo mbogena kuna ndeka tikankubuze Khalifa aganaga nkuwa challenge wagazira waita mugana ngerumbu yeti yakuje mu nupu tayira bya yakuje mu nupu okuyita molo obadde molo ye muntu agaseguka kyesonga kinkugambi omuntu obanga oli mu Catholic bishop nakusobya oba musinyoli tekikudusa mu Islamu ngobadde mu Catholic obwagala ku mutima oba sheeka wayomba ne imamu omulala kigenda muli sambizi ntanyize nnyo era kitegeeza obusiramu yali mu buchamu mu abantu nga mwe tubalaba era tubalabira ddala nze mbagambye seya legacy gye yaleka teri agenda kugireka wano abadde muntu w'abantu n'ekirungi afudde alokose kadi yagijjayo era abadde agirina nti yakkiriza nti nno waliwo omwana omuto aleese omuyaga gusobola okugusa ekintu kino abantu betwagala muli mu Uganda tusobola kumanya gwe kikigenda kukutuukako enkeera nti otuuka mu kooti n'ogiwuliza bunabwamba abagiwulize yakibalaba ng'ogwa n'eddalu baji mujja kutuuka wano mujajige mugambe omusajja bamuwe simanyi omusajja bamutadde ku gun point
Nenga lumbiye wabagambe mbadde ko nga ndabalumbiye. Buli kyabadde alina okugusakira kigusiriza mu kkooti. Kuba mu kkooti we wantu wosinga ofuniro kye bayita protection esinga y'okubeera ku ntikko. Ne obeera n'ekigendera ky'okubeera ng'oyagala okubeera ng'abantu bajjako akakokolo mu kkooti omwo bw'okikolera. Nene be cowboy akutte bia amupanchize mu pirisina. Akutte Guinness avazige mu pirisina. Kati naye ate okikusobera. Gano gonna maanyi ga government. Tukola ga government nti basajja batya nnyo. Bana basajja babi nnyo batya nnyo. Zekanzuka nkibabuulire. Museveni mukusooka gamba Bobi Wine gasiya. Esawa zino Museveni abeeraawo n'atuyana mu mpalo n'erinnya limu Bobi Wine. Temwamutwala serious. Tunafe twamutwala serious. Yensonga ze kyoleka ne badde bagala okunnengeza. Bebe naliko linga bagala kunnengeza. Gana manyi batamanyi. Zeka nkubuze gwe chali go bakalifu bo mutu enanda aba bana akola bu video. Gwe webuze Museveni bulina kwa asiba agula. Agamanyi tegamomala. Bino babira abantu amanyi g'abantu newo gaziyiza gagende ewalala. Njani agakunganya kirumbu yagakunganya. Anaga kunya tipenga gakunganya. Kakensa gakunganya. Mutwali. Baba sigira busigizi nti onakunganya amantu gaba amanyi g'abantu ababunda abakaba ina abayisiza mu amalobozi. Oyo mutwali. Museveni asiba agula kalifa baliriddawa. Baliwa. Nebino bano abantu bali mu kudibetinga ne bintu by'ekisire ggulo mbu simanyi sende simanyi twagala simanyi sente twagala simanyi sende sibimanyi ebyo mu lusumbe mwalo binga yose mwalo binga sagala kuzimanya muganda sindi muntu agala kumanya tukola sagala kumanya senza mwezi mulobinga mugende mwetwalireyo mbitibwa byamu nse nabagambe cyo kimuzi nasanga omukulembeze ne mukwata mu ngalo nabange Uganda penge ngamba ne Bobi Wine kabena ngo wali nga tuli wali mu nzuna ne gagamero nga tuli wali nenga musanga mu studio mubuza ako nga Chibobi Bobi nalina mu meeting adobulamu bwange almost singa buli misana kiro tubeera naye mwanjenwa twabera ne walubega buli kiro tetwebaka ne twakubagananga oyo namanyanga Bobi Wine nezi nabagambe kyo kyange kyatuukirira na meeting ga Bobi Wine Museveni sagala ku meeting olw'ensonga bebisirani teba kulima buzeto ngomba kumba Museveni nze mukwate mu ngalo kyo kisirani kya ku dunia kuno wallahi Ere mbizi zigana zimukwate mu ngalo bazozaagala enze ekyo si kyenjagala bwe kwata Museveni mu ngalo that bring a better Uganda na yewe wawo mulimu abantu abalina ige abalowooza nti ekyo kyo batuuka watuuka wokukwata Museveni mu kwata mu ngalo ngo kyakunku kwa amannyo okutte Museveni mu ngalo kana makagenda manju mwokweze okutte Museveni mu ngalo bebimala mu abavubuka ab'emitima emiruvu ogisanga mitono nnyo kalifa tolina kubeera bwotyo tolina kubeera bwotyo Musimanyi nsanze Museveni kwata Museveni ebyo bintu fe twabivaako tutunulire Uganda entuufu mbokutte Museveni mu ngalo kikikize ngalo zasiba atawazisa mu mabina bana munova mutovuma mukulembeze tuli banyivu olw'ensonga twagala Uganda ffe kujeddiza tuddeko kewaffe tutuoye okulaba ebintu bino omuntu bamunyigiriza atunze ekibiina ne mutango omuteeka ku gani point bamuwambye family atango okwogera ng'omusiru mutumalira obudde tulina okulonda president Kyagulanyi mutereze ebintu by'ekibiina kimutufuula abasiru bamubuuza omusajja alina background naye tategeerekeka biki bye muteekamu yatunda dda pati agala dekyusa emirundi esatu biki bye mutukolamu twagala kulonda Uganda Museveni aveeko tutuuse okubeera nga Museveni twagala kumuggyako tuliridda watude muleta kino tunatuukawa n'omuntu ng'abeerize nsimanyi Museveni dis mukana ebisira ebikyasize ku dunia kugwe Museveni gongamba kyekisana ekyasize kubeera ku dunia hanya kusesa muzina meeting Museveni dis and this ige bamasajinga this mukanda wange nze woli meeting Museveni ogwokubira obwogwokutaano obwogwokusakiro kubulira manyine woli beeraawo omanya amanyi g'abantu wegali omanyi otajale nati nze nkugambira mu meeting Museveni ng'okyako kumugamba amanyi toyina nedda kyangwe ekiganda waka oli feri yatolina kyogamba abantu o meeting ota Museveni nakwata muganda kusubiza double cabinet kwa kyogera ku faamu y'omuntu okwekoza ko video stress pass kukuna kwa musango but just because ibala mwakugambe nja kuwa abasirikale muteko ne kamera gendo obuzebuze gwe mazo twera kuma cyangwa gama bulo sebaye nawe nenyo sembe ina faamu gwe basajja mivule ngoje wa faamu obusudi bojo yambo ba Pakistan obadde we banga lyo nalo nanga toyina na sente zigula vix chingu obadde we banga lyo nanga obwavu bukunyiriza wani badde osigala ku kituufu kuba to obwavu buluma bubyo omuntu omukulu obwavu bukulumye banga mwanga bakatolo bwa yakuvuma atyo yakubuli amazima nti obwavu buluma omuntu omukulu mufulu omusiru
Ulira bafala. Asanze Museveni, asanze Museveni, njogende Museveni, njogende Museveni. Hani yakusessa. Who cares about you getting Museveni? Muganda wange, as long as you're still fumbling with life. Gwenga wekuba mutocho manyo totally nothing. Toyina chikome choli nawo obera mazi. Ngugambe sebagala uyo bagenda muzika who was somebody. Ate go just nobody mukera bukeze. Muzigenda simenyere meeting ebisirane bingwata munga nuko muri gwagamba utanga mudisa. Muganda wange ndakino chogeranga penge. Wabira abavubuka bakola bu video ye Uganda nga mugamba mwabitinga mu 7 nze nkimanyi buli wotulawo okimanyi tonsobola. Nchidamu okimanyi tonsobola tolisobolera ko dali tolisobolera ko dala n'omulundi n'ogomo. Atenze sirina budde budda kugwe msimanyi zingoberere mbavubuka ababuzabuza abavubuka mbayisima. Mbayisima simanyi all access simanyi sima all access. The manager is going to take up this one bamukuba insine mumanya. Ngukira kumacha kugamba msimanyi mondo bingire sende msimanyi bose. Hanya blood gando lo binga sende zolo binga zebe sibimanyi odda kunono lingiza mbona ina views zino unalina zino mwana atebe bintu vetwa bida badda blasta zinamba zitwazira badda. Life ya mweriso inclusive obulamu bwabo ndamu atabali ko position bwe mubera mutemusobola kubera mulinga embize zifukulo obufuzi jasima mubeeraawo muri mufia mwatya nnyo nti bone baba tebasobola kubera kubanze nkubulira abaganda banyeze mbabulira babloga ba NRM mwenna kino nkibabulira ne ntana mugitwali temutusobola mujja kubeeraawo kwata tulina mwe budde bwamwe naye mwe mulina obudde ne mulingiriza onali bwati onalina zine namba kati mulina ebintu mwengeje mbiraba mate tetubiraba bya bulijjo. Bile bintu byaffe bya buli jonnyo ne kwa mwe mwakolerera okutuuka kantu akatonako kemulaba kemulinawo tudde mulaba kanji. Sasa nafata abaze tukala bibbanga lyonna. Tuwe kukitiibwa muganda tutuyisaamu maaso. Nasanga President Museveni. What was the President Museveni? Nze bagambe nasanga Bobi Wine. No one is going to take away that. Nasanga omukulembeze gwanga 220. Nze nasanga Bobi Wine 220. Era yajja wana ngamba nja kulaba musajjon. I went. The organizers bantwala mu bitiibwa to meet the president. Agenda kwebaka mu hotel agenda kwebaka. Saraka Davi yaliko. No musajjo oyo simanyi Lubongo yampa ne cape ya president musanduku. Mulumu yababi namba sanduku nenjiteka ko bana sayina original cape by then. Bobi nantango so kubira kabaka w'obwengu ekisinga okubaluma. Era ndi kabaka w'obwengula. Atanga simukolera naye ngamba musajja goli kabaka w'obwengu nambaka kofia akali ko original. Kati mutya nnyo. Someone goes in national TV like mapenda so gwana se. Musei paisisaga zaawukana. Nze musajja njala ne webe nnuma nsobola okugamba nalidde. Naye mankimanyi mulimu omuyaggayaga asobola okutwala n'oba oguze kiwungo okigweza bugoya akirya. Bwe tugenda okwawukanira. Mmanya nti nze njala we nnuma. Kuba mmanyi okimanyi. Nsobola okugaana emmere olwalwo yange gye nnina asiya igo yokka. Sitata sinengale ngamba nedda nenemera ku kituufu. Nemmanya nti waliwo ebisira n'ebisobola okulya emmere yonna n'oba ogitadde mu kayo n'erya. Awe tuli chikutwalire bango kulowooza nti penge mwengana naye kati tuli owulire na meeting omukulembeze Bobi Wine tumya kimugenda kukola enkofira gyalimu nga bakuba kawumanze enjirina mu Sweden so gwe kirumya bubi go suck your mother kubanze enjirina bunyenze nkwaze simanyi Yoseferi omukulembeze waawa nyiga bamusabye ebyenjigiriza bye nagenda yo chamu Makerere University. We don't want such people. That's what I'm going to do. Atena akomekeza na bagamba atena mwabansa ba birth certificate ngenda kuocha mulago. What kind of idiot that? Someone comes ministrating with rage mukulubala mu promoter lekina kufuma mukulembeze waffe obongo tira kwani idiot. Suck your mother. Ani go manyira wano. Mbuze bana abana mbalo bingira mbagamba tebadda mukuva mukulembeze suck your mother balam. Unu suck your mother toda muna kumanyira. Nandi badde ndieno. Muli bola waliko omusaigwe bofunira sente. Wayika mtu wafa mu Uganda bafaya abantu 15 ngamuteka sente mu Uganda mulo obinga. Mubba. Mbo ina amazi je Sudan. Wacho teka kampuni ze Uganda. Tubatwale tubajjo tubafumite eminyo mizingonyo mumanyo. Teka kampuni we bukana tugati ndo bwebuno. Mukasera ko kugino ndo bubikiro obudusa Sudan. Mmanya amazima. Umanyira mubira wo kulingirizo na ina zino Jesus Christ mwebino bemula fe bino bya uli je myaka mnana bya uli tubiraba mwemwe mubera ule mubera mu muntu
nosanga omusajja n'ogambula omusajja oba alina amagezi. Teka business zo one. Tubakusabye wano busy bakusabye mu 7 wasomera wo ganye okwagera ujja wasoma. Go kuteba uliga nisiba nataka okubera bamanyira omukulembeze w'abantu bamusabye by'ensoma yi. Gune bakubuuzizza. Ndala basomera byamuka bamubuuza ne katambi. Nti gwa akwata gundi za Bobi Wine kenyini. Mukatona bukulu byamuka manakkiriza. Nzina kwata simanyi ebyenjigisa bya Bobi Wine nebikuba ku internet nembigaba. Omukulembeze yabi exposing wako kiko kokulonda. Bamubuuzizza ku interview na jiwulidde n'abikkiriza. Ne bamubuuza negwe criteria kijja okozese kujja ebyono gwekutanye ne twabiwamboni twamwanikire balwa Bobi Wine wamwanikire balwa emukizo okubeera buno osabula kusabira ngo kati wempuli ebitunga bino ngapala magamba tofuma mukulembeze wange nga mulimu abantu nga bano Justin Mbuza wanikira mu 7 simu tumubuuze mbo watu emesoma byo ebyensoma bakyabi Magambi Balamu never know no suck your mother. Temina chimgeza kuma so abana no sango muvubuka ali wano Stockholm Sweden. Mataina chali na muganda kato mukaka tonda mugula. Abona abone de Stockholm Sweden. Na jana atako kumpa advise mtovu ma president. President ya kuzana olinga amazi. Hey man like Eddie Meza na jana amuno zena kugamba. Meza yo ina abana usura kumbulira chakola. Tosobola to lisobola. Mwena someone goes to CBS. Na udembu gabade ku CBS. Zipingi bando pa ku CBS. Zondo pogera zibando pawa High Majesty ondo pewa mbogeze ku CBS mbumogera ku peng nzipenge bando pa ku CBS msimanyi cyobana sasa no mwana wa simanyi ono mwana wa anikati karakata namuli yawo za mutayagora nabantu basimanyi bapengi simanyi buyawumura simanyi amatu mbulumbi simanyi yantimanya chankana simanyi Buganda natuliro mwana ngamba look at this young man if I told the likes of Baramiti Miles bavude mu bintu byalimu kubanzi nabagambe kichimu nze njogera amazima njogerera ddala amazima bana mu 71 mwagere singa toli broke nambuzi yakwera kituufu toyina senzo oyinza teeka muntu nga zizo nkuna ku ntongo sakyo mada Balamu namukumanyira mtovu nga mukulembeze kati wakoze project eyo yakufuna ko sente kufi mvuze ne umbetu mu mukulembeze mbogeno gyo sente $1 billion shillings of fighting abavuma simanyi naye na bala bawano Balamu yenyini yasini kwa msajja namwambaza amasuti namuteka mu video msajja omukulu basajja bifreta ina family inza kuvana kama mveke jajja waffe Balamu amfudde chimpene cha mulimbisa kugenda ku farm yoli wali wala kwato cha video ogenda ta mu video nogenda nokola video mukatona bulu video nenga bu police Balamu agenda kuwa ba police bali mu sengenge wo musajja farm ya muntu basajja bavuse babbi benyina hadi mkwado batazinga kito cyali kice bawuzanze ndaba yoteri ajja bwitutuka mbintu byanze ndaba yoteri ajja nengo limsajja mukuru bakugambye ogene kumesa basoto nalabine video mujira bedaga bitu byakulimba nabana baba nabo wasimanye nte chachu mulimu akanya kule kibarazi ba mikasajja kadozo bake kachu sente kali yakaseka kam mbugoto jamani chefa dinga wazijja wa misajja mivulete bwana na mbwa wakulira yembo jirise embwase kana zisinga okubanga zako nziba buno busimba koyinza okwaja saka unga ne nomba misajja mivulosolo kwa fodinga embwa igwe munarunde embwase bayire bano biba mwe look at seba gala example yiyo afudde mu manyi nete mwagala kuyiga nze kino nkibabuulira mmwe na Wale mweche mujja kukola ne umega takabondo temusobolera ko ddala era mujja kufa temusobola zakola video ne bidawo musimanyi bungi awo mu video nayo musimanyi zijenga ndetegese mbonde simule bonne simula simanyi face ntuya na amazizi byo bikole ebikisiru mbadde zita marathon chichiche nwana na checho Tibese sibikule ebintu namwe bozijona mukake character bikintu kye kwa kimya kinga ne style yang sidano musimanyi mbo Uzina kwambala galubindi okola video. Uzimbe ambale mbo 7 na nyambala galubindi bolo transforming abantu mbaje mugoni ngole video. Jose Chameleone. Bine ebintu bya ddala sebo. Mpuli abantu batasoro kuteka. Atete mugesa kuteka wali wabatasoro kati wali wabantu bempulia bakuteka Chameleone mbangala mukubisa mu Bobi Wine mu Chameleone akolebwa ati nebo Bobi Wine tachali ku grade ya Chameleone yasigaza just kubeera awo just migo jimukubeko Chameleone sigera mu line ya migo kunywa mugo zino songa nkuru njote muda mnakumanyira Bobi Wine temuda mnamugeza aganya kati Chameleone yagu who's Chameleone to Bobi Wine mulese babebe kuru mulese bokoze bicha babebe kuru these idiots sasa nakusasura sene za mvili fools
mukole nnyo mubere mu government ng'osobola okukeera ku makyano ge ekituufu ndi Museveni mwagale sina sene zobera nganza bidyambo alunda mu biro okuvayo n'agamba muno kifansale kitikukwasa zoina mutwaza muzigundi muzisarunza abantu sasula kifansalira ng'osobola okukola sigena wa musajja pepeta mukazi wona family n'abantu 15 mu mitwala sajja mukaga tano otima mukazi wange how do you like my woman can you facilitate your woman but your family without you can't afford. This is the reason why abakazi banoba kuba you set up a bomb kazi omudeka ati ndo wabagulunyo but you cannot afford omuyimirizawo nayo omulabisa okuta enviri bali muzigiragira azikola abandi nego otaddeyo omutego w'omukazi gonna mbundo gumeketeka tubeka tusizemu gold mbu you want likes. Baki mukadasha ni bomudeka kwati balire kana afford yensonga chine Beyonce toilet paper zateke mabega ziri mu insurance tinakamira kateka sola kubira akakulukuta omukazi yatu sokubira ko yo grade because mufuna abakazi amena background single kubira yabafu mufuna omukazi nga yavira ddale eyo wabwe jibave jinja bali bavuga ne gali amayinja gaba yingira daminio yekula kuvuga egali nga mu toilet ko gamno gana to mu branding magale mu branding nga bakimigana that is the total mess. Take this opportunity to gambo mukulembeze gwanga enough is enough. Na yimwe kenyiga saba kwa yobusende sente no Zimbabwe ili poti buno bulinga simanyi buno bwejuba bozimbe simanyi much. What kind of motion looks like a mortuary? This is why nze banabasajja saga na kuogera kudamula kubogera kubana. Simbe babebe ku. Mbwa kulaga nyumba what kind of a house is that one? House liko na plan alige ya Zimbe gwanika. Meka 15 libadali use obulamu bwo kifanza bagamba nze bebe kulu walija mu noob. That is the day go to wendi manyira anti no Museveni awedde. Bebe kulu muntu wankize nyo kuba Museveni akozesa ddala omusajja nga example entuufu gyalina okubeera nga example gyetulina okulabira ku ddala lifestyle ya bebe kulu is a righteous example gyetulina okozesa okulaba muno tugamba we're seeking for change. Kuba yazimba eggwanika eri emyaka 8 nga limezeemu timba weerumbire ennyumba yo ng'oli celebrity nga agenda okwagala kye bayita omujaja mwagunoga ayagala akabomba akawonye ekigundi mwakanoga ayagala ekimanyi ekigaji mwaki nga nga buli akyagala akisanga mu nnyumba yo totomes general awamtunu awamtunu mubeeraawo Museveni amanye ebimpulumpulu byakozesa niyo basi sobola kulabirira mukazi wange what government image supporting you can't take your woman oweviri olwajja n'ayomba tola amukola envenye njala. Because these people want the life they can't afford, but these are the people we need to use. Because some of us think enough is enough, but they are fumbling with life. You can't around NRM. Nange wake bintu bisibanje bintu bibuza. Mati Baba's life also matters him. When you get a kumachana, some of those are skills. But you're using him, ateko sobola, atera azokubanja musajja wawago kwa family na nechikada chisala bantu 12 no mwemtu wala zatu. These are cheap motherfuckers. They might go suck their mothers. Cheap. Muno ya kutesimanyi bendera simanyi ya enyale. These are cheap. Cheap motherfuckers. So Khalifa obwega kuya naye musajja musiru, bira musiru. Ngugambe usange omusajja ngaba sajja mivu ati basajja mivula kugamba echi. He had a career before. Munamuli bagamba mutendeke. But look how we ended up. Tosobola kusala wo bino banne neziba sente. Tosobola kusala logamba kankwate bunda. Nechusi zo mugendo. No okwata bunda tosobola kweba kaze kugambe look at all these man-rich dogs. Zona ziringa embwenka mulemu ebyenda. Zona zituli zigenda zigobera mu 7 bold socialists. Where are they today? Nakomabala bamukalinda balinga bataliko mu asirizi. Today. Mbakoze mu enyale musimanyi idiot finole balebe mukalinda baba samoni nzebo nabo tadde muri mbakoze ekiposta baba tadde bunda balinga bikate yamba biri yawo mazimerere useless Ugandans tebali ko chaje maizana tuga bonna bali munna kunjerere bunda bali munna kunjerere kokera kwa chawo oyo ayiza kungamba choyo mazi life is life also matters here. Yeah, this he went to school now some art and because they where did Bobby Kulu go? Also na soma PCB suck your mother PCB akolera kuyambira one today. All these idiots abaza bagenda kujja batutise tugenda kubata bukira. So Khalifa Ganaga, please, we are busy. Toda ku national TV like koza ate n'abantu abali mu Uganda balogoza bagenda kudaba buzebuze nsi muri mu n'abantu abakola ku video balabera kuza kwa sinda nataka mukola bu video tango kubera nga buzabuza bale lete mwagala kwatu ne munatu ko kisera cyo kwatula tude mujja kuombulira ebyo
Kalifa Gandaga wabera okungwa mama wa atunda nsonzi kazo. Mama wa da atunda nsonzi. Muntu chandiakade mama wa atunda ensonzi. Ezo kubuti. But look at the idiot man them. Ada ku TV now zokubamba de bigalubindi yajja ko ebivide bigato gato. Man, oskwamba le busati sacho wala ise Uganda last mwana. Fatuli expose nyondi tulabanga mwechanga ku national TV tuswala. Tuswalira ndo ndanduka makale luka disco ku kirabe chiyenje kino. Tuswalira madabe nini mbwa mwana. Just because we not TV ze Uganda zili bias mwana kumugenda akwata nakutumiza mu kamera naga matali kokogera. Stupid. Sema utomba ine betu bata sokuza Uganda yawe ntiye ensi agenda kweyisanga bwayagala mugana ngeno struggle ya amani nnyo bide bitu sibya CP simanyi PCB. What does PCB? These are the same issues besiba mbagamba tudemba bulire ebintu atufa nabagambe ngenda kutambuka kati nazemo okutambuka ngenda kuba nga siba sasira ukira kwa chano ngamba bwana ya red tuberculosis simanyi bebe kuli afirwa mwana simanyi ya red tuberculosis ngate gwe simanyi governor wa tuberculosis. How can you be omuntu wa tuberculosis today? Mugogira kundi wa tuberculosis lero lezo sola kugira nviri ezo. How can you pose with a banner and kutte banner bwenti tibampadde simanyi 1 trillion simanyi amba sakyo mbu amba simanyi foundation simanyi mbu 1 trillion nebeno biteka ku Facebook ene mala mu bebe kuliye sigeno muncha aya kuba bino sibi bye habisobolera ko dala okuta gundi mbu amba house simanyi hati amba house hati obitadde eri gasia obuzabuze enkuyanja at the same time bako banje just obukadde busat but you're talking about billions. Which kind of idiot this? And talk about this musimanyi mbu penge this oyo namugamba walinzira munja kumutta. I can oyo nsobolo oyo I have all his voice notes oyo bebe kulu. Nsobola kutaja si voice note ye man, you see how a leader a father can talk. Idiot man them. Mudauni mutu buzabuza omunagana gwe mubuzabuza na Uganda one. Temoda mu kubuzabuza na Uganda musigere ku mazimu. Bobi Wine ye president wa jate NUP te inajeraga. We are here to stay. We are here to stay. Bora mugeto sa sente mu billions and billions of money. Uze di mesa ya balamu. Can any mesa even influence a cockroach? I don't know how these people because of the scouting. Because what scouting is a church? What is that really? TV is a symbol. What is that? To go sa TV is a son of scouting a symbol. What is wrong with these people? What was the enemy? Buliane buza amagezi best on bine ebintu ebijja biyitawo kibanama this kibanama das then jano okola verdict yo ujja kuva ko buvigwenga gutambula ogende but for us we here to stay nze nchimanyi nemba ndi musobya today sisobola kubera musobya olwensonga ndi mpadiridwa amanyi gama tokumanyi tipenga akola kitufu awo kawe nabagemera nesigala ko nze newe nsobya yensonga chimba gama penga nasobya ku internet nze newe nsobya today newe nkira ne nsobya kizibu go kuprovinga abantu nti ndasobya lwaki nze nyimido kumanyi gama tirabe mpanirinde Chigeze kola bengo likusaidia abantu abachamu chigeze kola boba onofuna obuganzi ninasoka kutwala lesson kubanyumiza Bobi Wine yani Bobi Wine prophet ngera wagundi we ngera komya wo musajja wangu ngo bayita umufumbire ncha yageno byakodisanga kubyogera kuba yemu na mateka ya binsinga era Alex Waiswa umufumbire muleta encha kusawa 10 ezoreguleze Uganda mufumbire muleta wana Alex Waiswa yageno kunyonyera mateka gano kwa yansinga kumbya mateka era lero njo gende na mu kikonfirming echa mubire ko Alex mufumbira gina kubira ko ngababulira bya mateka na yenze mbabulira ubani nakubabulira Bobi Wine izi Bobi Wine simmere ya lumbe mujja kukitegera bate mwagala era buli muyimbi alina akatima kamili te bakulimba sazi rombo osolo kubira ngo levelinga Bobi Wine chagana bebe kuti bakulimba osolo kubira ngo levelinga chagana ebituli muina binyi bundi bebe bebe kuli mwako koleti wantu wamoka te yesima mbe abufuzi yaddabuze nanonya project n'abakoko wa basent awona atambulira Kamile no barodi meya bwabire tosura kubira rodi meya ngakuba usibo kuba producer obuso. It is impossible. The fact that Bobi Wine muyimbe chikufuna nawo osobola kuwangula post eyo ngogera kumacha kube big baba simanyi wakube producer because ebikyaka somo nnyo. It is impossible. Nganebe akikundi bichabuza.
Totally impossible. This is not a joke. Kampala si bintu bya kubeera buja simuno bya kuba madira. This is not a musical concert. Ekibuga kirimu billions and billions of Ugandans abalwanning emirimu gyabwe. Tuloza nti buli muntu ejja kujja buzaze siveri omugogo mukubye ne bulwedire bombo yonjada kibuga. Ate gino kikwasa kamirizo likyero yizo kuwa ekibuga. Ndi musiru. Am I stupid? Nze ndi musiru. Abule muganda wangu amustada muli muganda wa Kamiro suro mukwasa ekibuga tuba tuli kuki. Okuhandolinga ekibuga lwe ebintu bajja bahandoling batunulira. How have you been managing your marriage? How have you been managing yourself? Abano zoba managing otya. Next time tulaba omwana maina mutabani wo mwadde benza avuge. That is being a careless dad. Ebibuuze badana zibanyi danira because ebitane batu bantu. Kugamba management yokubeera ngo managing ebi. Bine bintu birana nyo. Company yagenda kumuba wa. Tebajja muba kubeko temujja kumukomba nako. Kino temujja mukombako. Nze Kamiro kibanyi oli mukwano gwange. Nesoka nebuze kibuga nje kukwase. Am I safe? Okuje kuka sibili okuteeka ka business ko na city. Temudda muteba kulimba mu Bobi Wine yakulembeseza nti bogula wa kabina kyonna kyogenda okubeera. Tuyina kyoyinza kukola Bobi Wine Kamiri. Bukabanga kaziki kagana kukkiriza kagana. The fact that ndi balamu yakugula paka n'ebiwolo bera n'abigula, that was a big move. Ova kumusajja promoter akugulira najja n'akugamba nze omusango ndage wazanja kukoleza. Eyo so yakalamajo lyaba balamu jaggala. Kuba buli wogezako kwogera bo kyakulima tegenda kugamba DP agulewo case. Balamu muyise emmere. Is my friend emu money. Buli wogezako kwogera ng'agamba ngenda kugulawo case. Yeka nkubuuze. If you go back today, ku YouTube bagaba information is power then nachireta. That is it today. By then teyali power. Deo kubukedde TV olaba akatambi ko omwana yawa evidence nti nabe Kamiro ninga akuta akadomola ko omwana ayocha. Today that video disappeared. Omwana yawa obujulizi. So mulaba activities abukedde TV ezisiga Kamiro nazimbira bwelete weewunya eyo video yabula. Neyo omwana eyo mujjukire yakalamaje akana akayogera. Eyo video genda ogirete ku YouTube nako teriko. Toyina kugenda kugisanga. Bukedde deleted all the material. It is not there. Akugo namanyi gani. Balam. This is why when abantu bagamba them go suck their mother. But you gonna bajononye bono baba tukira kumachanga ngamba musebino genda kungamba ki. Londa kyagulanyi. Kyagulanyi ukira kumachanga bira president Kamiro mweche bugacho. Chichi kino kiba tugenzemu. Chichi tiba tugenzemu kino. Nkubuuza. Golaba video yange eno. Genda kubukedde TV gyakatambya ko nabo akwekali. Akumani yagamba ndinabeka. Nabyo nyo Kamiri n'omuvubuka gwe bayita simanyi gundi n'ayita mu kondi skeleton ata ekibiriti ne bamuyiwa kwa akabiriti. Omusajja ne bamukuma akana wabaddewa nali ku muyembe akakana kakyaliyo. We are talking things even into public eye. We're not sugarcoating anything. If I thought that the case is still pending and it is in suspense, tosubira kugamba nti obuyisa buno nabo kukwasa ekibuga. Metu sibya kwambala bwambazi just busuti my idea. Suck your mother one to you know. Penga yogera bwati anyako sesa nkubuli yacho ino okumanya. If Kalamaji is case is any settled today mulimu abawagiza abebusa who can give a seat a murder around thing. And again, Okuchiba Wechibuga, I get a chew a Madarayani. Who? Umbrella is the answer. Umbrella is the answer. I thought of Kumusajja, you could send Zikati Wizo Kungama Machati Pengu Grachino. Zeneko, the Pichendo Gracho, Nachivamu Peng, and Zeneko, Nina Kazadam Industrial Area Bank, and Ekumano, so anything, Chenkura, Chukurakuman, Sisubia, anything, ain't nothing in return. Yeso gachimba bebe bino kumanya yutosola komba ku kibuga yano mutaka mu community formation ko bamusiro meyo ino kubanga osobola teka the background yo labe how many years has community been singing today as community have even a permanent manager akwera ba manager basobola kuba mpi mbuli yakwata chikazi yosemeje bijo sanga chikuba kubina ngalo bowezi bijo today baga community afunye manager 2 weeks later na kuba producer which kind of manager bwe yali so yali wambuliri okumanaging ekibuga ino kubanga weteekateeka look at the man them weigh him soko omutunuli okube mu torch zintuli omuntu agamba ndino communities my me and second look at these fools you gonna mujifudde ekintu kya kiddukiro any you piece
not a music band whereby every musician just subira mo jagenda wali. Tana Bobby Wine tanakola ku choir. Muzungire yiri liko manyoko siye bayinsi ko mazo kale muzolia no temutu wala serious. Today the man is a big thing. Mwenda mueleta musirika amanyo. Sire. Mumwagala card buligwe bajima either you ready to present I don't give a fuck. Gero jije mu kibine ekirala. Nakubanga kala miti omuntu okataye ngute gulingo gwa namunungu tekajije mu FDC. Kasemana ili yachimanya NUP za muachi. Ramiti has spent all his entire life ngaleta abantu abasa Bobby Wine wansi. Mwamula beyo ngalinye mu NUP. Ile kwata mkwasi ku rukorokoro ya gundi FDC isibo kali FDC. Wow. Ramiti Miles. Na mukbo omuntu okumuliwa gwa namunungu tadanga. Yeleza ko biwo Miles Ramiti yakoma wodi. Iye nkofu. Nese ndajja mwetegereze banga lunanga anyawa nafu yechibina. Mukazi yeberera mu kuba yasoma. Yamanya tasola kujoka ndi kwaba das promoting abuli chene china fuya Bobby Wine. Yejije mu basense bukamanyo genda duka mu FDC. Wacha aliyo omuntu ali agwenzo gamu tali mwenza. Bazimba katanye bigira basinga bonna bakadde bakidusemu. Kichogeza ko kungamba. Jiyeje kadi. Yatakanye genda yo. Bobby Wine jogeno saba kadi kicho baddo omuyamba. Laja absegiri nyoba afunye kadi. Woti sembirambe banga deni. Zeseginya namula ko konga kola video ngakuto omulambo gw'omwana aguleza agutwala waseka umalo. Omukazi yafira waseka umalo. Seginya kola video natwala omwana waseka umalo. Mu video nga seginya alezo omulambo. Seginya atemye empenda yo kubeera nga anonya akalulu. Yajja asima obukolokolo anonya akalulu. Neyetika n'emirambo ekitali gije. Oyo seginya omumanyi. Naji kuba emizingonyo basira mu moza muno zimanyi temuzika musimanyi mulambo nga gwina obusa. Seginya natako gwe kubira omuzingonyo. Gwatamanyi ko na gundi. Nenga anonya akalulu. Muntu w'abantu. Wamtu you know. Radio present what kind of radio presenter that promo omuklebezo omuklebezo ndakubira simu no recordinga mu mulengeze because that's how you want to show us that you have a connection with the boss tuba kulaba tumuganda wange cyo kyamusigalamu wamulengeza Bobby Wine mna idiot regardless of moino omukwano ne Bobby Wine gwali gwamanyi brother nze Ibra bankubira simu ba Eddie ne mulengeza ne musaku nonga sogedde kintu kyo ndakiregeza bose Uganda dunywedde mu lukwe makasajja regardless javudde wafa tambula atya kati goinzo kuba Bobby Wine wamubererawo ngo okyakola ku radio kuba ne music ya chuka style kati wayagala omuyisengo oli Bobby Wine yasirika olaba uzikulese ngo yagala kadi yagambye osibirawo olusibawo oluji that's the president I want oyasobola okugoba bali benguzi asobola okugoba abali yake asobola okugoba abantu bonna abali corrupt mu government ye agala righteous people atandikidde ku kikolo kati tanso okumatira kikolo kitanese kalungi Marax nkwagala nnyo straight obadde otya Kubere TV presenter tutunyumiza kugambira biti Miles na mukubo ogwo mutego mulingo gwa namununga batagala Bobby Wine aleta abantu avuma Bobby Wine yese sasa yalege biti ebinyo bimulinga ebiti bya dingi bendingidi what is it dali mu FDC yazongede mbanonya kani who told you abantu baliri bakabira kadi FDC and you play rainbow we don't beg na idiots kandi tujja kuzefulira stupid manyira na abantu abantu abasinga okwagira musene basinga okwo if you can't pay for your woman's ear katwina kyo tugamba brother ya fail something mnazo ngamba nza mubala bakuzimbira abantu balejula temubatya Bobby asiba mu salon na sala French cut Bobby herself asiba sala French cut Bobby share the bombo club video kubaze mbabuli ya mazima Bobby asiba sala French cut wano lolo beko kinyonza gama tino ka French cut Kamchera present mubanja Bobby abadde we banga luna kwa changa tu Bobby wenda ina ba mubanja bajja bagama jiji tujja kubisanga mu family zo musajja ebyo byosanga ngo omukazi akuvuga speed kasitama kagabira mu ngo omukazi omusajja ukasoma kagabira mu nti ono ye musajja ono ye mukazi mwekeneza amakango omukazi yasiba omukazi yavuga omusajja speed ebyo byosanga Maganjo tebamutambuza maganjo omukazi omwakola keeki maganjo alinye bbeeyi yogera nti omukazi wange akola keeki naye watugenda obuzijja bbeeyi yekanamya byogere Icing Sugars ina tambula okubira boda kugira Icing Sugars nemukola zibekaleza ne maganjo ali waggulu yogerera abasoga tisabye bikajji kwa omukazi oja ava tebagala kubiwulira bino besibe ku bantu balema watwala omwana wano n'ogenda kumacha sekati n'akufaako Chakati ya kufa ako wanogenda okulabya example bye kisiru obuteta okorona mbwa gafuna okasente. Atero teko kuyomba mama desi manyi dwali yuli aga amate sura mukola ko bichi. Betu siba tuwogera kutogera kubyoga. Bachi babyogera mu tamani wamaze kufa.
Wacha program mutabani omaze kufatira wale dwalire ate timanyira kati sola mukolako. Munyaga president tubyoga tubiwulira no byomagala kubyogera. Idiot. Idiot. Ebyo. Abo baseruga abo, eseruga yinzo kugamba nakyali musajja. Ebyo. Seruga jemu NUP, idea hima jemu NUP mbasaba kadi. Ajja fulume nyumba. Omukazi gwegera liba kupinga nali yakasente wako. Museruga abira bwezi mmakocha alinga Justin Nguni. Na munswa nabutikira bangulya kisofa bamugende iPad asibazanya game z'abana. Kusasira muyagera na anonye ebikiga sibambali bafani simanyi obufono opondo bakubinga. Dema sa de ya madana. Bagulya gwe iPad osiba kulyozanya. Seruga kwese dobozi yo liretewa. NUP everywhere you go zenda sigara ntibete mugenda kunkola. And I speak on behalf of NUP. No muntu abona mbagambe nchande etani. Alex Waiswa. Yagenda okungambya bya konti kwa yemuti namateka nisibimanyi. Sijabingira munyo katebe biri deep ya binsinga ko namateka. Yatusomese ku byamateka wa. Mumanyira manyi aba. Nze mpaye ko muntu ndasi bajja batugambe yo ko muntu ndi batugambe waliwo omuntu bwati ne bwati ali bwati ne bwati akaze. Nze mumpezi ndabugambe katese kusanyira njo mulimu ku internet mu just kulaba bulabi muntu abuzabuza abantu zo gwenyambala. Sagala payment yonna. Mumanyira abado basanga balingiza babloga ba enyali tebalina byakula kati bali kuno bali mbumuli bali mukulaba onalina namba zino onalina zino mukanange febe nebintu bya buli jonnyo eyo nsonga ntono nyo bintu febe bya buli jonnyo myaka mnana tubidabye guka stage kolika ko tafe twakali ko yedda ensonga nkulu eno ensonga enkulu yaliwa yayerekeza najja nawulira bye tubagamba. Tuina budde tutao takabuno tumisemo amaso tumukole tukubulya kyolina okubanga omanya idiots obuzimu abadde ebigalo bindi mwendamu kati oyambala egalo bindi okakasolo alate muddamu okukola styles ze mutasobola abantu abamu styles za mwezijja kubakuba temuzisobola temuddamu gegenja mutasobola kuba temusobola temulisobolerako ddala newe mulikola mujja temulisobola. Nze ku Bobi Wine ngenda kubenda bagamba nafuna enkofira president bamujja mu hotel nga bakamuleta ngenda kuchiddamu nti bagenze sikofira eze njirina nanti kira mulamba na marukolokolo gundi yalina ka video mwonyi na zono yaleta Bobi Wine ono wenno ajja katika yulu nja kamu yamfiriminga nafukamira mbweto wazenza imeta president oni nazo kungamba meeting am 7 okumeeting am 7 ba meetings echi muza silo kutulete ningo omukazi nti antikaduka muze ku mukazi yakazala lota mu Uganda bwecho bwetambula bibe nabbala mu yabikola anonya bwala kati buli munakola kala kazesi mwete kasemeka na kanyankoli bala mwanonya abantu we bajo natanga okukanga nasigamu abantu kati kanga mu antikaduka ne wajja kwene TNBS sakata lawoza kati abana abo eringa mu 7 bala banda chobi nga bafunda sente ati antikaduka imagine antikaduka abadde omukazi watu yafuna lubuto abadde mu struggle yekolera bu video bali mbuduka naye she came from nowhere nokuba because yalina omulamu omutuufu abantu bamwagadde bano bamaze okumwagala ate mutanze okudda mu bintu by'ekisimu mutanze okukanga obo mutanze okukanga abakazi mutanze okukanga nabagamba mulina keyboard gyembawa era mumpulize bulungi mwegendereze nnyo omuntu agafuya abasajja bano nga ali ku ground kintu kidogo. Bobi Wine alina akatiba ke Bobi alina akatiba ke nekambe kakozesa okulaba emyoyo gy'abantu si musiru Bobi Wine alina akatiba simanyi oba sebagala bamuziiza oba bannamuziika oba bamuziika nca oba simanyi naye ze kyemmanyi baba tebannamuziika wajja ekigenda okubeera mu kuziika kwa sebagala era video eno mugisevingi okuze kwa sebagala Bobi Wine bayinza okumugaana okuziika kwa speech abazibagenda okubanga baziwako simanyi oba bamuziise naye kasipete bannamuziika naye speech azigenda okubeera kuziika kwa sebagala seya zigenda kuba zimenya ebitooki era bayinza okubeera bantu abambi bayinza okubulookinga kuba ku sebagala kubana okwogera okugenda okubeera nga kwamaanyi bageze bawe Bobi Wine akazinda ojja kuba batayinza okumutaakiriza kuba ogwo gusinde Bobi Wine gwakuba yakwata nkasi ya seya nga bagijja kubeesije eno flaga buli omwaji wereza munne seya gireta yesunga Bobi yalumiddwa nnyo kuba katiba kali sebagala nakakwasa Besigye Bobi yakabe Besigye yalinda akalemedde Bobi yakajja in fact Bobi yakajja ku sebagala Besigye yakalemedde yali agala mafumbi aleta kyagala daga kumana ogumwezi kwa muludi gw'omwenda atufudde basiru tuyise bana banyoko
Febireka eva tulonda gwe. Ya Barney White nkulabe kole cha kabira sita. Nkubira kasimu gana go singa. We bale kusuka. Why? Risa basibo lyo komyo go mwenda ntibakuwe kuwe bwesi banji mu bako bubbi. Teyali. Bwesi ba mu bako bubbi flaga teyali. Yali ajigali dingaga na jikwa tajiteke paka matako Bobby namugamba ya te Bobby mugeza soka namuntu alagenda ne bugenda Bobby nagenda ne wona kukubira nakagoma ngazina gato tambule mena imala mama yakubira akagoma ako jukira nga wesimbye nga bakuba nga wefumba wano mu bichi wefumba wefumbira kwani ndi Museveni gwe no tataba na gwana no bavuza mu wako tuwaka nga special session was nzigule ne aba nayo nasaba akubuka Bobby yakubuka na nagenda Bobby alumidwa ku message wadeseba galabadde yabuziza amagezi ne yaliko kwa alali hii bonge batazokuleta mbili tali waseba gara tebasobola speech bazitya baseka bajja kujja bamuzata boogera abantu bonna boogere Bobby Wine akwate kazi najja kwa Museveni wante kati yogo basinzo okublockinga. Do you think Museveni kali block oseka muzata from going there and attend the vigil? Bili bintu bya basiramu yajja kujja bayita go kusala edduwa okola biki tasobola mbuseka gunda enzo mugana. I tell you just muntu wogu Bobby Wine gwa tell you just speech jainzo okuwa enzo mutu yanyama bina mu State House but Bobby Wine ate batyani the idiots them idiots History sijja tuitabana banyina akumona ogo mwenda waliwo ekintu ekigenda maso mugana kyemutanategera okubera leader opposition zibeera sente nti gokuba namba 2 mbuli kulonda kwa kuyiga kwa kulonda kwonna Uganda obeera mugagga muzibu. This is how Besigye has been a rich man. Mutadde kamera w'omusajja mu spying ani mutayiko te kamera mu nyumba y'omusajja nti spying amakaga w'omusajja idiots rabada style ajaziba kuba mu nyumba y'omwagikola plan mumanyi wayinza okuyita ayinza kuyitira ebyumba by'embizi babbi mwali mama ebugga Uli musajja muli mmwe ko mumanyi oli yali musajja mugezi tabuggwanga majja kuba samera atuke mugu nze mayite mwagala kulumbolo ati fudde bana banyina bendera gikutte mu Bobby yamala kubuka tuyagala kuta era wagenda toza uli etulira beberere muri otanzo ofuna akasajja Bobby ne yetegerera na kuba yajja kuwa respect Bobby yachitu chazimuza aliopotize Bobby yajja wa respect mpola rena kubuka ndi goizo ganira filimbi na duka yetungula Goizo gama Museveni has a problem say Kamanara goes there okusome bdun but ya Bobby Wine speech Nabira sempala naggayi Nabira uli wakabinjo ne Nabira ino obuzibu bwebumu temwagala bakazi mmwe nabakambe kikimu abantu b'opposition yaddala ebisajja bakazi bya DP n'abakazi we Nabira abo n'abantu bemulaba bakola story ezo n'ebintu by'ekiyayiyayi ebyo ani abo bakyala abo nabe mulaba abo bamukutte ku bbeere n'akubakererera bamusasula bameka abakazi bakutte ku mabeere batasasula beere yali oli bakwata kedi special be basasula sele bamucompensating those idiots abakazi bambudde abantu Uganda buli bambula bamusasudde sente katimba bagala bya sikubira mu bifeebo wali tewali 7 ku buli 10 oba 8 ku buli 10 buli MP agala kubera ku maintaininga mulimu ogwo tebagala Museveni ave mbuyinza kuba wavaako mbuyinza Kyagulanyi will come with the righteous governance abamba bavaamu before bibalimu nzira mu statement eno bonna be mulaba member of parliament bonna bannabavuzi baagala Museveni asigale mu buyinza olw'ensonga they want to keep their positions. Nenga fewe tuli wano mmanyi Bobby Wine do you know what it means omuntu okutula ku machano oyiya n'ogamba singa okuyimba kugwawo n'alyawa bwembi bangi balina degree bali ne butoilet balina kye bayinza kuteeka yote debaso n'omugereka mutoilet talina kyayinza kufubutuka wadde wendi kasaka ayinza kuvaayo talina kyabadde alya munaku muzibu but the dude himself yatula n'agamba okuyimba ekuliggwawo ndibeera ki ngagga wale ndibira kinsobola ntyo galsa abantu samo bimaso ne Bobby Wine okubira nga muvuga emmotoka the likes of Camille malinga bakabinyo omukazi omukulu yasese mukambanza amannyo zina gundi mukwano gwange yali amtwalira n'obuloddo ono simanyi gwe bayita shiri omuzungu watenga okubeera nga akozesa akaloddo omutya nenga musebo
Gwe Mike nga muyine ge jemba kwasaganya omuzungu akwata akaloddo omukazi muzungu wa kaloddo nga munayo muzungu gwotuka bizi no mwenganga kibasegezo era mwali kwa bakabi ne mumanyiro omusajja ne muyita mbayimba kadongo kamu why do you need his help okubera nga mwebulula mwagwa bwebwe mwamuyita nga DJ including me myself under the Bebe Cool's influence. Kadisa kokoleya ugambe yo DJ kadenga. Nabiko waninga naduka nemjade wensuna. Lifestyle fake. Mboyo DJ Irene. Naduka sema ina Usain Bolt. Siso anakuda. Paka wendi fa. Where's the DJ today? Wait a DJ. He's making your boss sweating in pants. Your boss sweating in pants because of a DJ. Where are you today? Hairstyle a wife you can't afford. Come on. Mali on the same platform. ABCD. Maybe Basatu. But where's the now? Nyukutazachuka. They are sending you order yachuka. Nzemunene kwa mimi ndio ndako mbona say where are you today? Manrich dogs. Where are you? Where are you? Tuzanyisanga katonda. Tuzanyisanga katonda. Yalinga wakabika miringa agala bakazi abakadde wana abagisa obulodde abazungu muzungu wakwata akaloddo. Where are they today? Katonda ateba koyo mubi. The man is being glorified kajafuka malaika prophet. But you had that chance. Hey, I saw this bad one. No manga. I took just one phone call.